Sinzira ku bbago lino obufumbo obumanyiddwa bwe bwokka obuyise mu masinzizo mu bazadde wamu ne mu gavumenti nga n'olwekyo omuntu yenna atamanyiddwa mu bufumbo obw'ekika kino etteeka lya kumuleka bbali. Wabula ebibiina by'obwannakyewa bigamba nti abantu abali mu bufumbo obuyitibwa obw'akawundokakuby eddirisa bangi nnyo ekiyinza okuleetawo omuwaatwa singa balekebwa ebbali mu tteeka nga waakiri bandiwandiisiddwa ne bamanyibwa. Obwo obufumbo tebumanyiddwa kubanga mu mateeka tosobola kugamba nti obwo obufumbo bwatandika ddi. So obufumbo obwo mu tteeka lino eriri ku palamenti kakati obwo obufumbo tebuli recognized. Mu kiseera kye kimu bannakyewa bano bagamba nti ebbago lino lyandibadde likyusibwa mu nnimi endala nnyingi abantu basobole okuba nga balitegeera obulungi. Era tubadde tulina emisomo nnyingi nnyo gye tukondakitinze mu Uganda yonna ne tutuukira ddala eri wansi. Ebbago lino erimaze emyaka egisoba mu 40 abantu bangi bazze balikubamu emiwaatwa nga bagamba nti lizze kuyamba bakyala okunyaga ebyobugagga by'ababba baabwe nga n'olwekyo lisaanye okwegenderezebwa nga liyisibwa. Ndi Paulo Matovu ku WBS TV mu Kampala.